Essanyu libuganya Obuganda, empologoma ya Buganda bw'erabiseeko, Omutanda Chuchu olwaleero alabiseeko ng'aggalawo olukiiko olw'omulundi ogw'amakumi asatu mu ogumu mu Buganda. Embeera ebadde ya ssanyu jjereere ng'abantu balabye ku mpologoma ya Buganda ng'erabiseeko eri ensi. Nannyini nsi bw'aba alabiseeko, buli muntu abugaana essanyu nga yeegomba okulaba ku Mutanda waffe. Olunaku luno buli muntu alwesunga, abeera alulinze ng'embaga kubanga tumanyi nti gy'emikolo egimu ku mikulu empologoma ya Buganda mw'erabikirako. Guno omulundi gubadde gwa 31 ng'aggalawo olukiiko luno, era abataka abakulu mu Buganda babaddewo mu bungi, ab'amasaza, ab'amagombolola n'abantu ab'enjawulo bonna bwe bakwasaganya emirimu gya Buganda okulamulirako Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ebigambo empologoma ya Buganda byebe tusibiridde, tuba tulina okubitwala nga nsonga nkulu nnyo, kubanga tatera kuvaayo kwogerayogera, era avaayo ku mikolo egy'ensonga n'abako obubaka bwatutikka ffe ng'abantu be. Ky'ova olaba nti ebigambo by'abaatutisse tuba tulina okubiteeka mu nkola. Era bw'abadde ayogera olwaleero, ayinako ensonga ezimu z'asimbyeko ennyo essira z'ayagala zikolebweko mu bwangu, era ng'agamba nti zijja kuyambibwako abataka mu Buganda bayambeko okulaba nti ensonga ezo ziteekebwa mu nkola. Nga bwe guli nti ebigambo by'empologoma tebiddibwamu, nze sisobola bikuddiramu nti ayogedde ku kino n'ekiri. Ky'ova olaba njagala naawe obiwulirize bulungi, tubeeko kye tuyigamu era tubiteeke mu nkola. Wangaala Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, wangaala Magulu Nnyondo, wangaala Chuchu, gunda gunda Omuteregga Ayi Beene. Bannaalinnya abalangira n'abambejja, abataka abakulu ab'obusolya, baminisita b'obwakabaka, abakiise ba paalamenti, abakiise mu lukiiko lwa Buganda, ab'amasaza n'abaami ba Kabaka, bannaddiini, abakulembeze ab'ebitongole bya gavumenti eya wakati, abagenyi, abakulu ab'enjawulo, abagenyi baffe mwenna, tusanyuse nnyo okubalabako. Okusooka, tukulisa nnyo abaami abaweereddwa obuvunaanyizibwa obutali bumu, era tubaagaliza okuweereza obulungi. Twebaza ne bannaffe bonna abawummudde mu buweereza bwa buli ngeri wano mu Bwakabaka, olw'okubeera abawulize n'ettoffaali lye mutadde mu kuzimba Buganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abeeyanziza obwami tubakuutira okubeera ekyokulabirako era ekifaananyi eky'obuweereza obulungi nga mwe muli obuwulize, obumalirivu era obumalirivu obutaliimu nkweyi. Twagala abavubuka baffe n'abantu bonna okwegomba obuweereza bwammwe n'okulaga nti tusobolera ddala bulungi okutuusa obuweereza obulungi eri abantu baffe mu mukwano nga tugoberera amateeka awamu n'ennono. Tusaba n'abantu baffe mwenna okwetegereza
obuweereza bw'abaami bano, abaami ba kabaka, okulaba nga batuukiriza obulungi empeereza yaabwe. Kaakati njagadde okwogerako ku nsonga ey'obulimi. Newankubadde nga tukyali n'obuzibu mu nsonga ey'obulimi, naddala ku butale n'okugwa kw'emiwendo gy'ebintu bye tulima, naye tuleme kukoowa. Era tusaba ne gavumenti okutwala ebyo nabyogedde dda. Era tusaba ne gavumenti okutwala ebyobulimi ng'essomo ekkulu ennyo, era lisomesebwe okutuuka mu siniya, kisobozese abaana baffe okuyiga ebyobulimi nga bakyali mu masomero. Ensonga endala, tukyawulira abantu baffe abasengulwa ku ttaka mu bitundu ebitali bimu. Bwe bagenda mu mbuga z'amateeka, kitwala ebbanga ddene okuwuliriza emisango egikwata ku ttaka. N'olwekyo tusaba nti abo abalamula emisango bawulirize okusalawo emisango egyo mu bwangu. Tuddamu okuyozaayoza bannaffe abalondeddwa mu buweereza obw'enjawulo, tubasaba obutaswaza bwa kabaka, era tubaagaliza emirembe.